Omukuru jeno sejusa. David sejusa tunyefunza. Rinye tufu yali tunyefunza. Neyonu vanyuma nafuka jeno sejusa. Rinye yurina kwili hava. Najaba gama jiti sejusa. Omukono yomuku ba jeno abomu tawana mguanga wano. Ala kule nyo mkuleta government yeno. Eriko. Yaka tuwalemi yake jisuka mwasa tu. Jeno sejusa. Ya bajane Museveni bakube mundu ne bamba barakisizo na mpaka kutuka wali era yakulira mu government ya Museveni banga lyonna then oluvanyuma ne bachankalana n'abaddukako oluvanyuma kasuka ebyama bya government byasula omawulire mubijjukira ono yomukwa abo abali balowoze bwanti bajja kweta bamutabalo okukyusa government yeno wabula okutuka n'olwatu akyeta banga mu nenga yomukwa abo abava ku mugendo ogwa government neriko n'akwatagage tewala manyi kifo kitufu wawangalira na yenga titumeba mugwanga mwali obatalimu neyo mukwa bali byaliduka mukko kumala kasera obaya danange simanya neya vudeyo na gamba abantu njagala nsome bigo bya muluzungu muluzungu jeno sejusa agambye nti an election should never be a means of take power as long as Museveni is still in charge. Your only chance to free yourselves is to stand firm and get rid of the regime. Akonkamaze sikadamu. Mwagala kafunule. Sejusa agaminti. Okuronda. Temuroza anti kuso uloku chusa government. Obulu temuroza anti kuso ukeda kumacha. Nga Museveni yachafuga. Sejusa agambi. Temuroza anti kuso ukeda kumacha. Nimuja kwa government. Nungunda bulonzi. Naba wama kazi na agaminti. Wemba mwagala government echuke. Mugere kumacha. Muhimilide. Ekiddaka omukimanyi. Jeno sejusa watu bagambye. Ayogera bigambo bino. Munnamagye jeno. Mulamba. Eyalonda ne Museveni. Eyakola omulimu omunene ennyo okuleeta Museveni. Ku ntebe. President. Era yakola ne Museveni. Bitongole ebyenjawo. Ebyokukesi n'ebisigadde. Paka ebatuka ne batabuka. Ekintu n'akivaamu. Kati abagambye nti wabanga oyo akyafuga. Temusubira ndi muzolokera ku machale mote king over muwa musaga busazi omukuru jeno sejusa bwato bavudeyo bamageza badaga wabani sinanye alika badaga wana yugana na yezi sitegeta ya badaga wa usitegera ono siya asose okufona alaga nti obulute busa kuwangula Museveni nebesije muna maje mulamba amaze period nga jaya chogela wangama ati mwena walonda mulonde mtukirizo mkoro kubete kaliga matino kulonda na yete wala inza kujako Museveni na kalulu akawa polo patakazi ambuji yako andisiwe ukawa ziba chokira matubanji na maje abenja urubaji ba chokira ati oyonga achafu kikuangali temuiza kumuji sakoro papula owo chitekira ni bangu badate kukuna nekube lao na yete musokola so ebyo biebyo gonya ebera mazi wefao ni kugama tengege munyanja za guamu gonya ebera antufu kubanga isiwa mazi katineno gonya wefao ni kugama toyo gomuliko temzola kumutu walanga muambali vigwelo kumutu. Abatalimba, ositegeza. Yaba mancha ategeza. Abategeza mudi ringa na mudi do. And fire bands. Yade, chili Uganda. Olenga, chili mu Afrika yonawa nagi. Afrika. Okudia kwa inkambe inti Uganda wangi. Nsi intono nyo. Ezino usawazo kuchikola. Ba inkambe inti ingaba fuga mawanga. Ositegeza. Mbuli nsi jo ulida. Kaso olia manyati. Ebisira biwedde nga balengo okukyusa kyusa mbulu n'ebisigadde balina okukyusa mu constitution kwe gamba si byangu oli kasakwate ntebe mu Afrika wano abayagala abafuge ne mutabani wajja abafuge n'obuzukulu eggwanga balifuule lyabwe that is in Africa obokitegeera olaba ndi mumawanga nga Russia ekintu bakibakinyweza China n'ogenda Myanmar yonna ekintu bakitabukira dda so Africa kye kyafrika ono bayogera bwati bebaleeta ekintu akitegeeza kyogerako abakimanyi so yabagambye don't think an election can overtake this man. How together? So, oye mkuru amanyikidwa nga General Sejusa, bigambo si byange bannange, si byange. Mbadde ndipotinga bigambo bya musajja byayogedde. Ebirozo byemulidde si byange. Pirozo bya mkuru General Sejusa, miyam just a report abadde babulirako ku nsonga mkuru zabadde abulirako ku bannayuganda abadde agamba ensonga nti munnange mwekembe kembe mulabe ekiddako. Neze nzikiriza mu kutuusa gavumenti n'obululu kubanga tulonda, singa tulonda. Nani wade ngamba, na yetu ronda. Mwanga nate ngambe, chinga ronda. Tituwano na mbili gumu. Besi jeti yafuganya. Ani hata haku na mokurono kwa liyo kumishwa majenda. Bili mkanga tituwa ronda.
walua buda bili kumi na gumu tetu aronze tetu aumbie kampeni bili kumi na mukaga tetu avuga njiza walua wakanam bili abili mungu mutetu aronze kaka kumi na njia iloteka mumu question moja tetu rona tewe rao so tewe mbuzi bivam kuwa sisi bivana nangi ndeva walangirit ii bivam bivu chukua zenga bidangi zenga biuli na mumse veneri akalu ebisebyo mukuru byabaka maya birangi demwagala cyakirare kisinga kawo so cyejo kale nze wasomanwe n'umubare nyo kwanga mutugobera.